let me tell you kati oyafuuka project manager n'abagereka yeetuukirayo abataka beetuukira gwe totegeera mayega nti baakugoba gwe eyagendanga ewa Museveni eyagendanga ewa Museveni kati olaga watadongo nze nyinza ogenda watadongo nga nnekyenjagala nze nekyoyise bwayise siyole I was explaining it to Professor Mushemeza nabagambye tibamulaba Professor Mushemeza nange abasoma political science mutegeere kitubagamba Professor Mushemeza namugambye nti nze omukulembeze okugamba ntata buyinza oba buta nze nakituuma bwayise siyole I developed a theory, political theory called bwayise siyole enkuba etandika ng'agiraba owe bwayise naye bamugiramu mu bbaati amazzi gajjula ate buli kaseera alowooza nti egenda kukola ki kakati neyesanga mu time nga nagano galinnyemu gennyini gali mu zonna amasanyalaze afulumira mu bbaati naye nga yatandise akola ki kati n'abakulembeze kyembadde ngenda no omukulembeze ali mu buyinza mumwebasanga mwana omwana bw'omutwala omumwebasa naawe weebakirako kubanga yeebase omukono guno bw'ogumwebasaako okuzikayo ki mpolampola ogusikayo mulundi gumwakola noli omukazi wo gwe baali bajje mu ofiisi bamukomeza aliwa bamuinstatinti accounting office president yawandiise ebbaluwa addizibwe ku mulimu yali byagamba bebamuteekako nti sente yazikwata bubi naye kati sali akuwangudde agimenti ya sali yali nti tukole sente nabagamba nti boss akoleki okupangisa ewa nabagamba nti boss akoleki that's what you say yes exactly sali ye atunuulira should we rent or should we remain in our building nembagamba depolisi ya gavumenti nga yazze ekikulu era kalimu kano akafedumbe akasajja katujirira mu ggwanga muno buli wali endagisi weekali buli minisitule gyekalimu yonna kagiremeramu kasajja katujirira eyakazala tulyevuma olunaku lwebaka naye kalifuna yakabetenta ngono saava the argument was president directed gundi gobi reinstate Geraldine Salias ate how can you make me a permanent secretary who is not accounting officer saka akuwokalabira akubona akukalimu nkakubakubutambi akasajja ako kalimu mu lutalo olwo kalimu kana akazunza olutwe kalimu because I said both are correct is a conflict of good ideas this woman says adidde sente alihabikyesinza ekizimbe kakati mumugambe nti government policy has come gobi olina empale mwatambulira gobi olaba battako lugolobe tebamutta tebamundule ono omulala ono lugolobe siko bakwata ne basiba asi atula kachiko ka parliament akasasanya sente ofolo the target was lugolobe gobi yali akoze ekimunsi what has gobi done nito gobi yali akoze ekimunsi unimpressive ali mumpala ali mwanda weza abantu gobi ali mwanda weza abantu gobi ali mwanda weza abantu babalagira bulagezi a man like me so bya usajja buno ondagire saso nali ake wamwe mere nganso izone Museveni contributed money gwe wakitaho najayo sente wakitaho gwe kaleji gonerega mu waide najayo sente ani yakolekero onye nagishimu bana wani kumbaga no sokolenda zaba kiteka waba ali commending apo bwe bochi bate anti Museveni kamza era bajazeewo kampabulire era naddawo mute mumanyi one day tuwa tuli mu state house president naita aba minister of education eyajjanga permanent secretary yali Kagoda namuga Kagoda I don't know you in education I know you in local government you made it reshuffle Kagoda no gwako no nesijja muvuma busiru but koka sajja kabi ate Museveni takamanyi Kagoda lengo yene kwefuna kitito endeke yefuga ebinyonyi kayino olulino olugezigezako ketaga kubwa nyungu bwe kabakubedde nenkalekanga nkakubenga sesebodde kanerega munka kubenga waneka waggulu bakwate ku sente zange era nze ndaba meetings bakasudde mu revival tekalimu bagako kekanuka
mukanuka nnyo kekabyonoona nekaleeta mulamu wako nekaleeta omuyindi bukekabatia business tekalimu mu miti kakatulamu ebiri ne bakatwalanga tekalinya batereza ekintu kyabwe kakati president naye babbirawo billions millions of dollars nga bakobye nassali Museveni namubuuza nassali nga sikulabye mu meeting ya education timuzeeyi wange baleeta ebbaluwa naye lwaki tabusiba to reach that level to embarrass the president so you must formulate Museveni yakwe ku fake era akalinza ako kaalimu ye gurupu yaabwe nze olwalaba mwenda nga abudduseeko nemanyi kano ngenda kabanka malewo kagurupu kabwe benka mazeewo kaali kale mbo you see what I suggest is that Umirundi brings his family member relatives representative we sit and write a document that we never use otherwise you don't have a future you did not protect your future tomorrow sokodde bantu in fact singa kali zayininga amulani yakatta bubi ICC yabatta byonna bi recording okumanya na recording akasajja kano nganja ka banka malewo bwendi agala kali kumase yange bwe ka bad damaging information the first time that Kamulan came the professor observed this is not your commission I had a him to catch it critical professor namugandi this is a conman omanye mfa abana ba Uganda gye bafamu baba twalenga ebweru ne babasaka bujekitinga ku basajja 10 twagidi men basasule senza and slaughter surrender to the slaughter house goyinemirembe munsi nga beta mejidi information kati kali wazambuli berawo nako lwetitula namu siritula namu miaka 10 student namu I have forgiven you on my own terms. He must disown the terms. First find out. Treat that is so. Tonjoka tomanyira. He must come to Jankwa. Nabuze ikisajja. Bulijjo mba muyita advisors ko mikolo mpita. Come for kaje. Singa wajja. Ennyo yoli ubye ne kyaso omuntu. Read my book. Mubantwale kyakanja apologizing. Boom. Boom. Museveni yali secretary ayina ba Hamas wano. Dudu. Nani kana ngende nabo bwalize bonna. Apologize to who? Are you apologize bakwe? You know musajja bukulu gwanduka ngamazi. Kakati obusajja obumbu bakubi. I have forgiven them but I have retained the nuclear weapon. I have not surrendered my machines. I have not surrendered my damaging information. I'm giving them the opportunity to reform. I'm not going to fight a reformed business. Why? As I've been explaining repeatedly, and in my book, perfecting the organic trade is not a bad trade. In fact, the government should move here. Museveni should pick interest in this. It is not illegal. I think he picked already. Why? He signed the whatever. Yes. The bill. Museveni should know. And passed it to a law. There is murder, manslaughter. In the hospital. They are different. Raping and defilement. They appear to be the same, but they are different. Raping a mature woman. Defiling a younger girl. Kakati today, science has proved that a human being gets spares for another human being. Museveni should overhaul the Ministry of Health. Why? It's a social problems. Prime Minister's office is cleared now. Kakati laba obusajja bwa monitor. Kalinachi era toyina kyolina. Kalinachi. Some names follow their owners. Kalinachi bwawandise ne bugamba mbudedire malaria strikes Uganda. Kakati dedire malaria. Jina ne mzee ekirala kye nalabye. Mbuno aba monitor mwafa. Amabere kati mungi mu basajja. Aba monitor mwafa. Kalinachi osolupa kula. Why don't you resign and become a public relations office of Health? Kubanga olupapula olusse. It pains me. Kalinachi osolupa lw'abantu. Why don't you be strong enough? We borrowed the Wafulas and the Sirugos
ne paper nekali nekirwa kitova mu lupapula lw'abantu wakati kankobuli let us reason if you have been distributing mosquito net and you are wasting time making announcements every time to tell the people how to cover themselves. The woman has failed. Marchers Museveni wants a change is a failure. Is the worst performer to us. Kubanga it is self-explanatory. If people, in spite of the bombardment you've made, people have rejected the mosquito nets. What does it mean? They don't trust the source of information. Abantu bagamba obutimba bulimu obutwa. Kubanga tewali kyali kivudde mu ministry if they can resort to killing people in hospitals are their nets safe? Obutimba government bwegaba n'abantu abafuna mu byalo batugamba tibabagamba sooka okaanikeko kalimu eddagala lingi kwa maaso. Museveni mulimu ebintu president must do this. I can be a beneficiary of Museveni's leniency. I have security, I have a is only service. And you know what way you go. When you're for it, you're for it, and nature like in the gym, you have the business. Kat you are going to do your business in peace. Kumvako. Singe cho chiko ne miaka 10 na yeye yana ozambo. Anja kuntwalewa fenuki. Nze sikunukisa. Does it take me 7 days to make a dispute? Never could swim it to get a state house. One way in one. No food on the great dalu. No food, and no yambula mwempa. You are Commissaire Sapuli. And it is peaceful now. It's a sign of peace. Nti mu mass communication, the source must be good. The Minister of Health is discredited. Find the people. Let Museveni examine this. We have 2 vibrant ministers in the Minister of Health. Why are they not making a noise? Mohanga does not make has Muhanga ever made a statement? The vibrant Muhanga, the arrogant Muhanga. Forgotten is there. Hey, Hajat Kawoya has ever been cited a cave. But on a ministry, I can't believe I'm parties anymore. Oh, you Mwana, ministry Yagita. Oh, you ministry Yahid. But you could just conquer area overhauled. Kanokanomuni never cut jam. Diana never would jump. Mono no Nakakana, Ngabatum, Biana Kakana, or Taja Kudam Kujoga. Trying to Kudam Kujoga. Evidence Yamina came with a mood to same scene. The one Pembas Kumutu. Tally Damuku joke. Kumanga your opposition is about the Shim. Njoku Jordan for the Munjo Gerina. 10 years. I'm communicating with your own person on messages. A joke on the Bafumura. I just was nothing but Tirai. I can never nothing Kakumanka song. Kamazo kwano no muri mugwanga Museveni. I can ninja bankuti. Read my book Kalezi. But to get how you have survived with the key death. By a whisker. Ninja butter. Even Museveni didn't know my character. Museveni didn't know my character. You just should come back. Mbaku Mbasi. New vision in Swiramas. Media sentence Swiramas. Why move backward? Mugozi Nunura. Baba de Banyanjuranga. Nothing in MT, Mumozi Square. But what I observed. What in the rallies, Mugondi, what I've observed, unless Mwenda comes in and give it a proper perspective, Museveni pointed out. But the most challenging issue, until Inakuba Mugezi, or take a politics on, Museveni has shown he can come back. Now it's a Namiaro. Namiaro is funded. Kubanga Museveni National Task Force ya muba. Tadi damu ba muba sente. Nafe nagano tusasula. Era Namiaro komanye Namiaro yakola kali mwaje ati mukwaya. Lwachi yajayo Namiaro mukwaya na ataje. 76 ndiko chiko kabi kamuba sente. Olukava mune bagula amahoteli. Kakati Museveni alete hambo kwaso. Namiaro simupi poza nayi kabuyike manyaba kase baba babbi okuja kwanga afunye omuvuko omuyala ngasava kana kale akiriga bantu akazonze kasava bagenda kupata omutuko bakubete kakati Namiaro's group is funded indicating the Museveni is considering options
fe abamuhoozi nze nakiriita standby generator era I repeated it in Shema. We are a standby generator. We are watching. It cannot be a virtue. Muhoozi ye taina kyafaayo lwaki. Is a serving officer, is a tosobola muonoona you cannot damage somebody's image. Very modern. Toyinza mwajja muonoona ng'omwonoona kigwajjudde nagisi enagisi yamujjudde omusaka mago mujjuddemu mwana wange babeera wakazimba abo bonna abaana babandikira wa minisita Nankabirwa abaana baliwa Nankabirwa wakazimba kano kamutonedde tractors nabaga nti mu ggwanga muno mulimu omukulembeze w'eddiini afaananira ddala mu kalooni eyabeeranga n'abasiyazi ne mu ggwanga mulimu mu kalooni yabeera n'abasiyazi abalina emisagama mu ngalo bonna gyabeera nabo kyoboolaba yafuuka ensawo y'omunyi yatunulira alabe kyebakoze basiya yaleetanga abasiyazi abakazi abasiyazi bannaabwe mu kalooni mu ggwanga lino mulimu mu kalooni yabeera n'abasiya kabonabo n'abasiyazi bonna balina gye babeera okubye what type of leader is this? An Anglican Nankabirwa bamwadde 5 billion akubekadaga. Why don't you reconcile them if you're a religious leader? Atambula ne Nankabirwa ne Nankabirwa yogedde ekyobusiru Nankabirwa yogedde ekyobusiru mu parliament n'enseka. First of all yakugamba nti amakampuni agatakyeyambisa akakola emmotoka ezitali z'amafuta balwanyisa amafuta ikitegeeza amafuta gamwe gazereeti. The future energy internationally is solar. Is electric car. People are going to kati mumulwanyisa environment ate polluting amafuta gakola ki Nankabirwa amafuta leeta bidomola mumukole plastic na gundi naye amafuta kati even Saudi Arabia mugalesereti tekayina market 17 years Kenya ina since Uganda discovered the oil 17 ateka Nankabirwa tesoma oil Museveni ali fane Nankabirwa yasoma conflict resolution is conflict. What is the conflict resolution in oil? When they are competent energy people basoma amafuta ateka ina nayo yatendeka banabagenze ne basoma Nankabirwa is pushed nabagamba mu Uganda muno mulimu ebuyikwe gold mine esinga obunene mu East Africa. Nankabirwa yagituulako ne banne mu bakatambi ekyaddiso omusajja oli ekisajja kyemulako ne kijja musomanyi yeetuze teyenyaga nekibulakakyo benyondo mu mutwe ne professionalism ne mumutta and but we shall rectify these things within minister wa minerals energy and kyenkugamba nti ne bwoyogera nti obutimba bw'ensiri babukozesa okuvuba ebimukene naki is an additional market ku muntu ategeera atali kano kakazi you have got a new market nti bali abantu on addition ku kubwebakamu bakoze eki bo babutegedde nti buvuba ki bukwata ebinyonyi abaana Museveni yabatwala ku ssomero abasajja baava e Busoga delegation from Busoga nebamugamba Museveni tuyina kyetukuvunaana watwala abaana baffe bonna mu ssomero ebinyonyi bimazeewo omukyere gwaffe Museveni yagaa nti ayipulidi guilty abaana balina okusoma if it is an accusation against me that because I've taken every gundi mwana ku ssomero ayipulidi guilty baalaze essomero omusomero nga agenda okutula ebigezo alimu naye nga lirina ebizimbe biki omwana P7 ate teri minisita avaayo kwogera teri minisita avaayo kukidifendinga teriyo era ekyo nakibagamba bakibagamba nti nagambye nagumye first lady which was not true nabagamba nti bajja kusabotaginga new minister of education why balowooza nti Museveni is giving his wife an upstart for presidency ekitegeeza abopposition balina omukuba buli wonna wakolaki nti agala kusikira bbaawo nakibagamba mu writing omujozi n'olowooza mbu ajja kungoba tajja kungoba kasokole enda z'abantu kati nkubye emyaka 10 bedde ddala nkumazeewo ate muganda sente zange nzigoberera I'm following this man even last night nabadde mbalaba ku sente zange kigezeeko kalenzi gwe ozibulokingi mumala kwogera naawe wali esokole enda z'abantu wamala kwogera naawe kalina obujozi kyozikanka bakubere nkabagirewo
kakati M.i.S.O must be overhauled. Abalimu tebakola. Anti ono yejuwamba ekitambula kasa yaleeta mulamu we n'agoba naye abaana bali kwagogoma ekyo bagenda okukola kalenzi gwe abaana bo tebabawagera bijambiya nti yejjawo nze njavuwala emyaka 10 babasuka kakati baagala kukikomyawo olwo bagamba muwe sente anko Saamu muwe sente naye mulowooza tuli basiru bulinzi mmwe tukolera ku nkola yammwe byonyononeddeko obimanyi gwe nti nyinza okubanga tusinganye mu lifuti efulumya omulambo gumu n'ekitundu waliwo asigala mungu aleka kikuba mukono niyo nkukwata gwe mu lifuti nti nakusonyiye omanyi damage gyonkozeeko omusajja omu yagenda n'atendeka kapa ye ng'ekola buli kimu kyonna neyaniriza abagenyi ne ebatuuza mu bifo naye omusajja omugezi nga mirundi yajja n'ekintu ekyemmese kasi emmese kapa yalaba ku mmese amagezi gonna ag'obutuneka gigwamu waliwo gufundiriza mu lifuti ngakabusenga nebamufundira abaana bakitaka ne bafundiriza kabusenga mu lifuti ngakano kasaava ne bakafundiriza mu lifuti the old man in Zire is going to die oyo gwe kakoba ndetakatami mukabbe bakakube ntwe bajasi nga bagundi bakiyibaani bajja kasi omuntu ekiteebwako yali kakayidire sente mu famire yammwe saava za bulamu kasajja gwe bazze bakugoba buli wamu tojja kubula akameriri k'abantu bajja kwasa omutwe ffe tusavaivinze mu buzefu abasajja abakulu tusavaizinze eki mu mawulire yes we are not bloggers blogger yani is there a cost for a blogger mukozi tabalebeddeewo yes nedda bwino following eriwa social media depends on the following twogera wano kano kajja kubeerako abantu emitwalo aga embwina bameka gye bayita saava ne bweyenukulanze okuddamu mba nkuyamba buyambi oba oyagala kunkolerako ki kuntundirako yataakamya ayiginowaye fulufika bwanvuma nga muddamu mba muyambi kubanga abantu bagenda kunoonya nti amuzeemu ye yamuvuma ki ekyo tukiyita contempt card omuntu gwosinza amaanyi tomwanukula muyina audience yemu ogenda kunvuma ki tinywa omwenge osiru sente gwembwe baliondabyeko nga nzesoloza sente bantu gwetoka safa obwavu bwakukola bubi nnyo muva mu famire yamwe va ku bantu bajja kukwasa omutwe have given you an advice njagala kubuuza mzee mpuuga yagambye tebadda mu parliament kaakati okitegedde ekiri ku butimba nti the Minister of Health has people who are not trusted in fact Museveni loses money gundi nabbanja mulaba byakoze kali kamutuddeko mbu simanyi Museveni yakalaba kadduka mukajjemu Museveni yajjemu akakazi ako omwana ono amugambeko neddeena ave mu ministry kubanga ali kano kekagitambuliza omwanda weyazaako agiwe kabooya oba muhanga olabe bwedduka naye kakati kano kagiteeka mwanda weyazaako kagiteeka akasajja kagiteeka nekaleeta mulamu waako leka kuba lukwago omusajja omukazi akolo yabonyabonya lukwago tebamwana obutwa akulo lwaki tadduka bali mujjamu kukyaki yakayanja akulo lwaki todduka omanyi nze nekibayita bwayise siyole I was explaining it to Professor Mushemeza nabagambye tebamulaba Professor Mushemeza nange abasoma political science mutegeere kitubagamba Professor Mushemeza namugambye nti nze omukulembeze okugamba ntata buyinza oba buta nze nakituuma bwayise siyole I developed a theory, political theory called bwayise siyole enkuba etandika ng'agiraba owe bwayise naye bamugiramu mu bbaati amazzi gajjula ate buli kaseera alowooza nti egenda kukola ki kakati neyasanga mu time nga nagano galinyamu gennyini gali mu latrini zonna zijjudde amasanyalaze weyaamasanyalaze afulumira mu bbaati naye nga yatandise akola ki kati n'abakulembeze kyembadde ngenda no omukulembeze ali mu buyinza mumwebasanga mwana omwana bw'omutwala omumwebasa naawe weebakirako kubanga yeebase omukono guno bwogumwebasaaga okuzikayo ki mpolampola ogusikayo mulundi gumwakola omukulembeze
opposition n'abamwetoolodde be balina omulagira Museveni, Mugabe, Gaddafi bafaanagana revolutionaries buli lwolwanirira ensi n'ogijja wala you develop a sense of belonging or ownership yo can it go back okuvaawo kwange kugiza gyevudde oba nedda exactly kakati kitegeeza if this talk singa mwenda tavaayo n'adifayininga bulungi abantu MK egondi e project tuyinza okugyonoona Museveni n'akeera olunaku lumu n'agiwera why bwe mugamba nga buli wemutuula wonna mugamba nti Museveni awa omwana we Museveni si awa omwana we Museveni ayinza okwenda osinga omwana we akalulu ne bakamukubamu so it is up we must rectify this for us abawagira muhozi nabagamba nti stand by generator it only operates we cannot operate electricity yes two we are stalkers basitoko bamanyi muhozi tetufanako fe tuli basitokers tulebe omukazi omulungi tugenda tumukolaki we don't mind oba ayina bbaawo oba tayinaki kati muhozi ali mu magi is a serving officer fe tumustalkinga in case of a vacuum yewaffe yes candidate ngattanga odoyiwe yagamba naye mu basajja abaali bakoze statement ez'obusiru ate yannankabirwa kale tanga odoyi yagamba I have only one candidate aliwa we don't have a candidate ekyo nekikulema babakubira amasimu Tadongo ali campaign ziriwa who is campaign Tadongo anti kankubulire let me tell you kati oyafuka project manager n'abagereka yetuukirayo abataka betuukira gwe totegeera mayega nti bakugoba gwe eyagendanga ewa Museveni eyagendanga ewa Museveni kati olanga Watadongo nze nyinza ogenda Watadongo nga nnekyenjagala nti a former press secretary of the president for 10 years a spokesperson of the president if I want something I go to Tadongo me even a minister era people come to me can I take it to Museveni nebaga Museveni amanyi bulungi nnyo kuba contract yange agirenewinga every 2 years kani obwemba nafa bwe yali akoledde ki bwantwalayo Museveni yali akoledde ki nze bwe nafiira omwana wange yampeereza obukadde 10 abaana bange baali bafuna diguli basatu yabaweereza miliyoni imwemu n'abeera represented by Otafiire amanyi Otafiire tukolagana nnyo everybody knows Otafiire nange we are close tufaanagana era Otafiire ne mugamba tibakitaffe bayinza okubanga beebamu ewamwe bayizayo mitooma waliyo emituba Otafiire is honest Otafiire yangamba ndi yagenda mu Commonwealth meeting mutani wa mirundi ndabye endusu eziwandagala ezo si ssente ako kateeko kono ono sasooka kutegeera naga nti ezo ssente ezo bwe yadda Otafiire is the only minister who sent there his junior Hope Mwesiki Hope ne bamuwa billions 5 to beautify Kampala biriwa olunaku lumu naye bali muyoola bajja kumuyoola omanyi gavumenti empya kyesooka okukola kutakolinga the orphans of the old regime nebadduse emisinde nebuuliriza aningasooka olangenda kamulani bakaleese nomulaba bwadduka n'obujuzi bwadduka n'obufere bwadduka n'obubbi bwadduka n'omusagamu ago mawulu mujja gasanga ddi nti baali balowooza nti bajja kukwata pawa mukozi abakubye nkubuulire tewali kati muntu yenna mwenaalemu nkubuulire mwenaalemu okujja ku president teri asobola kujoyininga muwozi naye kujjayo mutwe bamutta omanyi nti abantu bebasooka okubulirawo kigenda okugwera every aspiring MP attends MK functions abantu bamukoleki kubanga bategedde nti ku ground ani aliko I want to tell you the next parliament will be dominated by MK supporters ku ground kiyise
baligenze wa Kasumba ani Kasumba iwa Buganda bano bemupi ne bakiteekamu ssente tewali muntu mubaka wa parliament mweri ebitundu ebirala okujjako mu Buganda ye olwaleero gwe noyogera temukozalaga Masaka bakasolo bani bonna baagala bakiyingire bategedde ekiri ku ground nti Museveni can be president, Muhozi can be his campaign manager if he does not come as a president because he cannot fight his father. Nga tango doi yasoma BF that take it again. Museveni is a disciplinarian. Ngomwana mwereka kati. Dr. Tango doi wa BF flat. Yasomesanga BF flat. Tango doi professor wa history. A professor wa political science. Yagagawala twamusindikirange motoka yengezikidde. Ante eyo perimeter wall eri mukwasira ne testa ko zimazimu. Yagagawala chi. Yapuma. I had a sort of building before your father got it. Wakulia mu family chigombo sisiro baki. Ekati yafuna akasete. Ngakajira wa yabba benali naleta muwala we. Ebibyo nabijja kuvaayo. Omulabi kabangali naye manyi baba Tango dei. Batuka budusi Kenya. Natuka n'engalabi yene tumu atene tumukibayo. Tetumuletera ku mpingu government empya. Mute mukimanyi. Mugende Kenya mulabe oba mubuze ekiri Gabon oba Niger kati ekiriyo babanoonya bunoonya oyo omusajja tabadde kamanda si yakuye special forces kati ba minister bayolanga batalabangako era kyoboyaba tibulu kiyata yagenze ekiyambu wa kitaawo wa homukami ensi yabakikuyu nevaayo era negundi ani kati lutabala omukikuyu vice president yajja kubeera kifaananyi talina kyamuleetedde nga Kagame bwe yasalawo babatwagira mungu abajjewo nti even if you get a Hutu president the Hutus run away tebasobola kati why do you keep politics like a plane passenger plane we don't carry excess budget luggage kilo 2 yes Emirates kilo 4 kakati kankubuulire kati Luta anoonya baluya okuva ono yagambye nti gundi yajja Kalonzo Musyoka abakamba agenda bata kubanga abakamba president Kenya ali bwati fe katukuwe abalaba naganira eyo ekitegeeza kati Ruto takyasubira bulumba kamba obulwa bwine mu baluya ate abeewaabwe ava mu tribe katono abakerenjini bali divided ekitegeeza kati alina okubala ki bano be batabala kibalo nti bw'aba ayagala second term ate akoze tough measures why Ruto akoze tough measures ebisali zaawano goba batembeeyi Ruto akugamba ne free education yagala ejijja unaki why the country is heavily indebted tajja kukola bibye bamusalira amagezi Uhuru yaleka eggwanga liri heavily indebted yewozo kamala kakati anakola kibi bwapeyinga debts kitegeeza yita ina kyakoze eki ate alidako alikola okujjako ngaogudde tenunaga sijja kusasula sijja gasasula omukulembeze agwedde nunaga sijja gasasula. This is why me I have decided I cannot destroy a business that is illegally backed that can fetch Uganda $300 million a month. What we need to do is to share the money. A family of the deceased have a percentage. Uganda Revenue Authority should tax this money. We can use that money, 300 million, and it's progressive. Kubanga abantu bafa, unlike Nankabirwa's oil. Nankabirwa doesn't know. Nankabirwa na amanyi oil ali mutaka njaba somera kataba kene wande 20 years ago about oil. Nembaga the oil cash. The oil cash. Oil even you dwarf so good. You forget about agriculture. Like in Nigeria, they importing rice. Rice imported. Coffee muzivako. Ne kasamula ba oil man ate wano bajja kutingana. Bajja kulema abagagga venue abali amata, abali mwanyu ne oil bamulye era be bali ne organize monopolism. Na wamba amalwaliro n'aleeta ne mulamu we.
nayoka jogesiyo nanajijoka najinyoka najinyalako nga kajiji alinga yateeka sente mu lutalo. So for me, never want a good will. But the history is contained in my book.